Mwabale kwe kuumira kumukutu ogwa Ugandan lifestyle unze sigawa Morishid katika akati Eddie Kenzo oluvannyuma lw'okumuwa owa senior advisor ku nsonga za creatives ono bangi nnyo abavuddeyo abamu ne bamusanyukirako ate abalala ne bamukkakkanya nga bagamba nti abadde tasaanidde. Kati wetunuulira posti eyo, King Saha yakenze maaso n'okubeera ndowooza ng'asinziira ku kitanda gy'ali n'apostinga ng'agamba nti ne ba advisor beetaaga advice hashtag kiri Uganda. So mu mbeera bw'etyo bangi era abawanise ne balaga nti Kenzo kyatuuseeko abadde akigwana era mu butuufu ye muntu omutuufu omukulembeze gw'abadde ateekeddwa okubanga alonda. Kati oluvannyuma lw'okukwatibwa kwa Tabula Bosa Lujja ono nno bamusimbya mu kkooti ya Mwanga 2 era n'asobola okubeera nga akkiriza omusango ogw'okutta omubuze yinginiya Daniel Bosa. Katono agambye nti bano bonna be mwakwata ba bwereere bwobanga mwagala abantu abaakologa omusango nze nnamba emu ate era n'ono Nuwa Lujja oyo nno naye twapanga naye okubanga tukola obulumbaganyi bona eno enamba bbiri naye bano abasigadde be mwakwata omuli Mmire Naluwenda ne banne ebyo mutawaanira bwereere. Ono awadde ensonga lwaki bagenda maaso n'okubanga bapanga obulumbaganyi buno era na lwaki baabukula. Kati ezimu ku nsonga zagenze maaso n'okubeera nga awa kkooti agambye nti esooka nti omubuze yinginiya Daniel Bosa nti yali emabega w'okufa kwa taata we Israel agamba nti oyo be bagenda maaso n'okubeera nga batta taata wange era nange nali nteekeddwa okuwolera ku lw'ekyo. Ekyokubiri agamba nti ye yali alina okubeera lw'omwa omutuufu so sono agamba nti omusango gwasalibwa nga mu butuufu bw'ensonga nze alina okutuuzibwawo nga lw'omwa. Nze alina okubeera lw'omwa naye oyo yinginiya Daniel Bosa ne yeetuuza mu kifo kyange ate nga nze mutwe omukulu so nange kwe kusalawo okumujja mu budde. Agamba nti waliwo ettaka lyeyali ateekeddwa okugabana era lino teryamuweebwa era nti n'ebijja okwaziikibwa kitaawe bino baabizimbako toyi okuliraana n'agamba nti ekintu ekitaamusanyusa era ekyamunyiriza ddala. So wakati mu kumumma empapula ezaali zikwatagana ku ttaka eryo ekyo ne kyongera nakyo okumunyiiza era n'agamba waayi akufumbire ya mutwe omufumbire ya magulu ne mwekanye vumba yo kwe kusalawo okukwata ekkubo eddala. Kuno agaseko n'agamba nti n'ebyo ebigambibwa nti ewange baasangayo obuwanga bw'abantu ebyo muli kubya musina muntu n'omu gwe natta. Agamba obwo buwanga nabukuŋŋaanya era nga mbukozesa okugusa ensonga za lubaale wange siina n'ekimu kye nakola mu bukyamu era satta muntu nakuŋŋaanyanga buwanga bwange bw'abantu okusobola okulaba nga ntereeza lubaale yenna yali yeetaagisa okutereeza. So bw'aba yali atereeza lubaale ndowooza ati yayonoona mwonoone kuba kati w'abakkiriza omuzano kitegeeze ayolekedde okugenda mu kkomera oba mu nkomyo ebbanga tetunnaba kubanga tutegeera. Kati ebyo byasobodde okubeera nga nnyonnyola era z'ensonga zaawadde ku lwaki yali emabegawo obulumbaganyi obwo. Nzisiga Mulishidi.